Wesigwa. Kati gwe oli chifu wa hiwipu wani ate. Tombali la mwabo. Ba MPs ba FDC. Bona ito kunga na ato osubire nti nja kulabika kako. Siso wala kulabika kako. Ate. Tichiri too late. Mkulu Nsibambi. E chifu echo chidize one bonandala. Kubanga fe. Kwipu wa fe mpali amengi. Wali. Amujeko agambi ndi amujeko obusobozi bwa chief whip taina obusobozi tacha aina obusobozi kubanga kati abantu bakuteka mu office kubanga bakuje mu bwesigwa oba oli oli masquerader he oba masquerader so whip wa FDC wali yaone bose mju pozi neck nge today nga tutude nge neck mtusalawo nayo muntu omutasobola kusalira kibiina kyonna constitution ya FDC gamba chena ino kuyinza babumujjako abantu banakibiina babumujjako kati babumujjako redi babumujjako we nega sebo kati oyinza kubanga ogambe gwe oli SG nayo oli SG kati abagoberede bebaliwo wano tulimu wa MPs asatu mbumu. Mbozi honebo Nsibambi. Yabada wa acha wa girani. Acha li kusaidi ya honebo nani. Awala la tibali na yu kubanga fe. Echikuru mbiyo na chechivina. Tusoketu nule chivina. Echivina chino. Vino every four. Tuja kubilo waza tula ekibiina kiri mu buwambe honorable ogambi ekikonunula ekibiina kiri mu buwambe kati ekibiina kati ya founding president waffe oba president waffe eyasoka wabe ngagambi ndi kibiina kya FDC kiri mu buwambe nze nga Atkins ate nzani nsobola kugamba nti kiri mu buwambe ate mwe mukiraba bulijjo ndi kiri mu buwambe naye fenga be FDC twetegese kukinunula tewala asobola kuwamba kyebiina kya FDC.